Landa rabashi kaliandeliada. Jili kabalus kiliandele kete balus andaga. Jandere bo shadadadada. Shandale baras itererebo. Rabaras ketererebo shandererebo. Ori baras kerereba sindalerebo. Shandererebo sha. Laste tererebo shirereba. Be my beautify. You taking away the pain. You taking away the shame. You make my life so beautiful. My beautiful. You taking away the pain. You taking away the shame. You make me just like you. Oh, my beautiful, you taking away the shame, you taking away the pain, you make my life so beautiful. Oh, my beautiful, you taking away the shame, you taking away the pain. You make me just like you. Tio mulungi Yesu, onzijeko enaku, onzijeko kuswala, tilo mfulanga kwe. O mulungi Yesu, onzijeko enaku enuma, onzijeko no kuswala, tatano mfulanga kwe. Who just like you? Shalabala silele kandale borosha, lisandelele baraskelele boshileleba, landarabasi kerere boshileleba. Moyo mutukufu webaziwe, moyo mutukufu gulumiziwe, moyo mutukufu sinziwe, moyo mutukufu tenderezewe. Gwe Katonda beera omulamu emirembe n'emirembe. Gwe Katonda omwesigwa ekiddukiro kyaffe kabaka w'abakabaka. Osaanidde ekitiibwa, osaanidde okugulumizibwa, osaanidde okutenderezebwa gwe n'antameggwa. Olwazi olw'eddaleta, olwazi olunywevu, essuubi lyaffe ddamu ekiddukiro kabaka w'abakabaka. Tewali n'omu akufaanana, tewali n'omu akwenkana, tewali n'omu alinga gwe Katonda w'abakatonda. Essuubi lyaffe ddamu ekiddukiro kyaffe kabaka w'abakabaka. Omwesigwa Yesu tukugulumiza, tukuyimusa, tukuwa ekitiibwa olwazi olw'edda n'edda. Tukusinza gwe Katonda w'abakatonda, omusumba omulungi omubeezi atabula omukulaba ennaku. Osaanidde okusinzibwa, osaanidde okutenderezebwa, osaanidde okugulumizibwa kabaka w'abakabaka. Tuzze mu maaso g'enkya ya leero okwolesa obukulu bwo n'ekitiibwa kyo Mukama. Tuzze enkya ya leero mukwano gwange okulaba ekitiibwa kyo n'obukulu bwo. Jjangu olabisibwe mu bulamu bwaffe, jjangu olabisibwe kabaka w'abakabaka. Jjangu olabisibwe gwe n'antameggwa mukwano gwange omwesigwa. Jjangu olabisibwe Katonda n'antameggwa olwazi olw'eddaleta Mukama. Ekiddukiro kyaffe, essuubi lyaffe kabaka w'abakabaka. Taata jjangu olabisibwe, twaniriza amaanyi go, twaniriza omukono gwo ogukola ebyekisa olwaleero. Mukama tukwaniriza, yandegetere barakata ramandeketere bakata zandele kotara barazekerere bojanda yaba orasagata ramande ketelebo shikanda rando baraskeli yanda gatali yando zekeli baka rando shakalelebo shilaba luskeli yanda gata razeketele barakata tayandele kota yababa rasil telelebo shandeli yadada rakata ramande ketele barakata yandu zabaluka talianda zikenda rando gabaluska yanda gata zeketa eloda baluska yande sikeba rasantelebo
Lebo Shakata, Eluska Baluya, Nelebo Shikandariadaga, Elinde Shekelebosha. Come and manifest yourself, Holy Ghost. Come and manifest yourself, Holy Ghost. Whatever hindering spirit that hinders our life, that hinders our destiny, whatever the hindering spirit, what hinders our destiny, what hinders our future today, let it be rebuked in the name of Jesus. I stand in the power of Jesus Christ, the Son of the living Most High God. I stand in the name of the Most High King. I stand in the name that above every other name, in the name of Jesus Christ, the Son of the living Most High God, by the power of the Holy Ghost, to broke every stubborn broke, to hinder every the hindering spirit, to cancel every the decision is, every the discussion is, every the meeting of satanic that discussing about our destiny, that discussing on our future, that discussing on that discussing on our marriages, that discussing on our ministry. I stand in the office of prophecy. I stand in the office of apostolic to rebuke, to break, to destroy every satanic fraternity, every demonic fraternity that discussing about our ministry, that discussing on our future, that discussing on our destiny, that discussing on our business, that discussing on our marriages. Today, by fire, by force, in the name of Jesus Christ, I rebuke every devourer. Labaluskelianda gataliande gete baraskanderiada. Jalelelebosha labaluskelelebosha. Allah seketelelebosha. The spirit of stagnation, I rebuke that spirit in the name of Jesus. The spirit of stagnation, I rebuke to spend 38 years to the pool of Bethesda. I rebuke this spirit of stagnation in the name of Jesus. Stagnation in marriage, stagnation in ministry, stagnation in business, stagnation in life. Today, I cancel, I rebuke by the power of the Holy Ghost in the name that above every other name. Jesus is the Son of the living Most High God. The spirit of limitation, the spirit of rejection, the boundaries of the devil, the boundaries of the devil, the boundaries of Satan. Go, but do not go far. I cancel and I reject it and I rebuke by force, by fire. In the name of Jesus, the Son of the living Most High God. Father in heaven, grant us your mercy, King of Kings. Grant us your grace to do an extraordinary things. Grant us your grace, Jesus, to do exploits things. As it is written in the Bible, that people that do not fear God, number one, shall be strong, and number two, shall do exploit things. Grant us your grace, Jesus. Replace us with your grace, Jesus. Who were praying in the natural way, who was fasting in natural way, who was praying in natural way, grant us your grace, Jesus. Replace the weakness into the power. As it is written in 1 Corinthians chapter 15, that it soars in weakness and rises in power. The body soars in what? In weakness, and it rises in power. Mandele katalelebo shalaba. We call upon the grace of God upon our life. Let the grace of Jesus intervene in our life. Let your grace uphold us in the name of Jesus. Let your grace uphold us in the name of Jesus. I call upon the supernatural finances. I decree and decree the supernatural business.
greatness. I declare and decree the supernatural ministry. We are gifted, but we are not needed. I cancel that spirit that degrades us. We are proud to upgrade. We called to be upgraded. Oh, the spirit that degrades us, I cancel them in the name of Jesus by the power of the Holy Ghost. Pray in tongues. Pray in tongues. Pray in tongues. You are gifted, but you are not needed. Pray in tongues. May the God rest upon you are gifted. As it is written that the man is gifted. Lift him. And he draw closer him to the princess, to the nobles. Pray in tongues, pray in the spirit. Let your spirit be full of fire of praying. Let your spirit fill of stirring of emotional pain. Pray with revelation. Pray with the purpose. Today, Lord, grant you the grace of prayer. You have long time praying in a natural way, but I replace you with the grace of God to pray spiritually, to access the spiritual realm, to access the blessings of God, to access what we call the supernatural divine settlement of God. The supernatural divine settlement of God. The supernatural divine elevation of God. The supernatural divine elevation of God. Pray in tongues. You are gifted, but you are not needed. Pray in tongues. You called to the pastor, but you are still in the bush. You are taking care of the sheep. Pray in tongues. You are called to be a king, but you are still suffering somewhere. You are called to be a prime minister, but you are suffering in jail. Pray in tongues. Let there be the defining settlement. Let there be the defining elevation in the name that above every other name. I stand as a message of covenant, as the chosen representative of Jesus Christ, the Son of the living Most High One. Mandele ketele baraskandele rebosha. You are called to be a queen. You are a Ades Esther, but you have no favor to access that position. I declare the unlimited favor upon your life to access the cross the way, the cross the path, the cross the gates, the cross the doors. Favor of God. The favor, unlimited favor. You are called to be a prophet, but you were staggered somewhere. You have started somewhere. You are called to be a teacher or a preacher of the Most High God, but you don't have access. I declare and decree the divine supernatural of God. I declare and decree the supernatural divine in an encounter with the Most High God. Get access to the secrets of God. Get access to the mysteries of King. I cancel the spirit of stagnation, the spirit of rejection, the spirit of limitation. I call upon the divine settlement, the divine elevation of God. La seterere bosha, la baroshe keterere bosha la dada,
I release that grace. Embrace the grace of favor. Embrace the grace of favor. Favor of God for you. And the Son increase in wisdom, stature, and favor in the sight of God and the sight of men. Grow, increase in wisdom and stature and favor. Good understanding brings favor. The favor of the Lord rest upon your life. The favor of the Lord rest upon your life. You will not strive anymore. As long as you have the favor of the Most High God. La seketererebosha. Maraba sanderebaras kerere. La la doreba sanderebara. Generereboshila baba. La neketererebosha. In the name of Jesus. In the name of the Most High God. Amen and amen and amen. Amen. La sikeleba la scandalia. Jalelerebosha. La baraseketele kotaramando robosha talaba. In the name of Jesus. Receive the grace of favor. Receive the grace of favor. Rest upon you. You are gifted, but you are not needed. But the power of God overshadow you. In the name of Jesus. The divine settlement. The divine elevation. Rest upon your life. In the name of above every other name. Amen and amen and amen. Clap to the Most High God. Clap to the Most High King today. Everybody clap to the Most High God. We want to give Him praise. We want to honor Him and to bow before His throne. He's the God of gods. His name is above every other name. We thank you for His mercies endures forever. We thank you for His kindness, loving, mercy toward our lives. In the name of Jesus. Amen. Amen. Glory, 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 glory. More glory. With the glory. The glory of the Lord is coming down. Shandelelelelebo. The glory. The glory. The glory of the Lord is coming down. Sing. The glory. The glory. The glory of the Lord is coming down. It's breakthrough the sky and manifest in our life. See the glory. I can see the glory. Revival. Fear in our life. Jesus. The church rise and worship. Revive a fear in us. To the glory. I can see the glory. Who the glory of the Lord is coming down. Olimboro ramsaja itiwa uche egu. Sajo ya nyumira nyumsaja mulasita nyone. Romukoba international preacher. Muvubuka mutototo mu Nigeria. Yimbe nyimbe nungi nnyo. Musumba no mulamba ni nayo na Madrid. Omanyi na ya preachinga. I like his sermons.
preaching atera nnyo mu following. Preaching nnyo yayimba oluyimba olwayita the glory of Lord is coming down. Amen. Kale kiri wanga byagala kusoma Luganda wano muzindaalo onda nagiri nja kutereeza. Hallelujah. We want to thank God for today. We want to give him praise. Katonda atwala omukisa okubeera nga tumuweereza nga tukyali balamu. Kabaka Keezeekiya yakola statement n'agamba abafu n'ababaka mu bunnya tebalimutendereza naye abo abalamu be banaatenderezanga erinnya lye. Kati kyawulaba okubeera ng'oli mulamu nga totendereza linnya lya Katonda ng'ate toweereza Katonda. Mbagamba era ekyo njakwongeranga okukyogera okutuusa nga kiyingire mu mutima gw'omuntu omu. The definition of fulfillment is defined as a sanctification of knowing that you live your life effectively, take out full stop, take out comma, and serving a purposes of God and being a blessing to humanity. That is the definition of fulfillment. So, oteekwa okuyaya n'okuweereza Katonda okutuukiriza ebigendererwa bya Katonda then obeera omukisa eri abantu. Bw'oba toli bantu weebuuse mu bulamu bwo waliwo omuntu aserebuleetinga gwe okubeera omulamu. Do you have any value you add to someone? Waliwo omuntu aliyo nga celebrating okubeerawo okwo. Ekyo teeko kyebuuzanga mu bulamu except to being alive, to being in this world. Are you add any value? Do you add any value to world? Oh no. That the definition of fulfillment is defined as a sanctification of a sanctification drived your life, drived you, knowing that, listen, the definition of fulfillment is defined as a sanctification, is derived knowing that you live your life effectively, question mark, or full stop, serving a purpose of God and being a blessing to humanity. Oyina gwogasa waliwo asanyukira jaguliza okubeerawo okwo. Kunyumirwa bunyumisikera kumakya kubeerawo kulya miwogo kuyayuya kola kina kutambula. Tolowooza nga obulamu olina bwaki. Katonda takuwa kintu kyakwegasa weka, akuwa ekintu okugasa abalala. Bayibuli egamba etya? Nze Katonda akuyigiriza okugasa. Isaiah 48 verse 17. I am the Lord who teach you to do what? To be prophets. I am the Lord. I am the Lord. Thou sayest the Lord, thy Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord thy God, which teach you, which teacheth thee to profit, which leadeth thee by the way that thou shouldest go. Nza kuyigirisa ekkubo lyoteekeddwa okutambulamu. Nkuyigirisa okukola ki? Okugasa. Oteekwa okubeerawo ng'ogasa. That is the meaning and the definition of longevity. Longevity is to serving a purpose of God. Do not ask God to add you years without a purpose. This is what happened to King what? Hezekiah. Keezeekiya agenda maaso ga Katonda n'asaba emyaka 15
era otwogerawo nnyo n'okubulirawo ne tubulira naye followinga emyaka 15 yagikozesa ki? Nothing. Was wasted years. Naye nga omwoyo omutukuvu listen me carefully. Omwoyo omutukuvu amusindikira Isaya nabbi amugamba genda ogambe Hezekiah to prepare his house. What was this? What was this mean? To prepare his house. Not his grave. No. To prepare his house, to leave everything perfect. Ngalese buli kimu kiteredde. Omukazi Besasuba n'agenda ewa Dawudi n'afukamira yalumba nabbi Nasani n'amugamba n'akola ntya kabaka agenda kufa yasuubiza omwana wange otuula ku ntebe ataafa nabbi n'amugamba tugende tukole bwe tuti n'amuwa instruction ne batuuka ne beeyala mu maaso ga kabaka Dawudi nga tannafa n'alyoka ateeka Sulemaani ku ntebe teekateeka ennyumba y'ogenda kufa. Hezekiah mu busiru n'atakimanya because ayagala kubeera mulamu without a purpose. Just okubeera omulamu. Listen, nawe tunakusabira n'osuukira nga totegedde Kristo. Ekiganiro ky'okubeera omulamu kutegeera Kristo nakutambulira mu bulamu obutuukiridde obwa Katonda kubanga newe tunakuzuukiza ogenda kufa naffe abakuzuukizizza tugenda kufa kati ekyo kibi kyekikulu. I told you that evidence does not need a miracle to make things right. No. Are we together? The meaning of longevity is to be a prophet man. Okubeera omuntu agasa sirifa naaba mulamu nkole ki? Nkole emirimu gyo. Hezekiah bw'asaba emyaka bagimuwa kiki ekyaddako? Yaleeta bantu omuntu akubba asooka kuketta ng'abaana ba Isirayiri babasula Yeriko basooka giketta. Bwe baali bali ensensubi ze basooka giketta Yesu akola statement n'agamba teri ayingira mu nnyumba y'abwamaanyi kukola ki? Kumunyaga nga takoze ki? Nga tasoose kumusiba. Hezekiah aleeta abasajja Abakaludaaya balambula buli kimu ekyali mu nnyumba ye. Isaya gyamubuuza abo bavaawa n'agamba baba wala bazze kukola ki? Agamba bazze kukola ki? Amugamba bazze era mbalaze byonna byonna ebyo mu nnyumba yange. N'amugamba okoze eki? Abo nga bwe balirabye bamaze okuketta. Weegenderese by'ekikuketta mu nsi y'omwoyo because ogiwadde access. Abantu abasinga okutunyooma n'okutwangula ebitiibwa byaffe, we gave them access on our lives. Tubawa access esusse ebintu ebisobola okipinga omuntu okusukuluma. If you want to excel in life, to be an ordinary person, do these 3 major things. Number 1, create a standard in your life. Number 2, value yourself. Number 3, principle and stick on them. Teekawo standard mu bulamu bwo. Si buli omuntu asaanye okuba na access ku bulamu bwo. Newankubadde oseka nnyo, newankubadde osaaga, ebintu by'osaaga nabyo biwunzika bikuzikiriza. Luti asenguka aliraana Sodoma ne Gomora, asimba mu lusenyi olwa Yorodaani. Ibulayimu agenda okumunona nga bamubbye ng'ali mu Sodoma munda kankaddemu. Luti asenga okumpi ne Sodoma ne Gomora n'asteeka eweema ye mu lusenyi lwa Yorodaani. Ibulayimu mu lubereberye 14
agenda okumutaasanga bamubye Luti ngali munda mu Sodoma ne Gomora. Weegendereze by'osemberera ogenda kunzika ng'oli munda mu byo. Access, pure access byebikuzikiriza. Byotawadde access tebikumanyi. Put a standard even though you're a joking person. You are funny. No, don't call it your weakness. No. Change the character to help your destiny. Are we together? Lande sekelele bosha. Laba sekelele boshinderiada. Listen, this is the key that can help you. Praise God. Kaba nabinamu gamba tewali kye batalitwala. Byonna n'obugagga bw'abajjajjaabo bulitwalibwa. N'abaana bo balitwalibwa mu liyumba lya kabaka w'e Babuloni Nebukadduneeza. Ulira kabaka Keezeekiya bwe yaddamu n'agamba Katonda bw'aba agambye emirembe ginaabeeranga ku mulembe gwange, obulungi nga bunaabanga ku mirembe gyange, nfaayo ki? Kati lwaki yali asaba longivite? Omwoyo omutukuvu amugamba ateekateeka ennyumba, aterese buli kintu mu makubo amatuufu, ateekewo emisingi. For example, nga bw'olaba Bishop Sigiri Ssenfuma bwe yakoze, teekateeka ne bw'onaasaba emyaka 15 gigenda kuggwako. Kati ekikulu twagala nnyo juliza abantu awo. But what is the meaning of longevity? It's to living your life effectively, serving the purposes of God, and living a blessing to humanity. Being a blessing to humanity. So, lay a foundation. Create a standard in your life. Value. Jewewa. Principles. Because it's taking up. Amen. Mukama abapero mukisa nzikiza ntoyina kyotegeddemu. Katuddeyo ku topic yaffe. We are still going on with our topic. The 8th foundation of faith. The 8th foundation of faith. Yesterday, twakomye ku number 10. The importance, what? The operation. The operation of faith. The operation of faith. Nayogedde ebintu bingi nnyo. The operation of faith. Nayogedde ebintu bingi nnyo byenzikiriza nti byabagasiza. Then tugenda maaso. The operation of faith. Nabagambye mu operation of faith mwabaddemu points nabagambye there are 4 foundations for biblical faith. Number 1, the promises of God is what? Ekisuubizo kya Katonda. Netulaba what? 2 Corinthians chapter 1 verse 20. All the promises of God in Him are yes. A yes or a yeah. And in Him, amen. Ebisuubizo bya Katonda. Mwoyo byonna kibiweebwa. Somereyo Oluganda. Bakolise ekyokubiri. Essula esooka olunyi lwa 20. Eri mu ndagaano mpya dduke eri mangu nnyo. Laba peeji odduke tondwisa. Bwabano njagala yetu obuyiside ningende ku points zange. Njagala enkyamalirize topic eno. Ku Sande Omwoyo Omutukuvu n'atuwa kye tunaatandika nakyo. Amen. Yeah. Mu olunyi lwa 20. In fact, njagala okwebaza Omwoyo Omutukuvu. Ekyo nabadde nsaba zabadde ssaawa 10. Omwoyo Omutukuvu n'aŋŋamba wali olowoozezaako ekigambo kyenfuwa ekya buli lunaku okunsiima n'okukyebaza nga Mukama nkwebaza buli kadde okumpa ekigambo ekyokwogera. Our daily bread. Si kyangu okuyimirira okwogera. Nakifumiza nakiro nga ndina mu kusaba. Ngamba Mukama nkwebaza okubanga osobola okumpa ekigambo buli lunaku. Ekyo kisa kya Katonda era si magezi ga muntu. Kabeerani buli muweereza bw'olaba ayimirira buli lunaku n'abanga ayogera kisa. Mwana wa Katonda enjiri si nnyangu. Ennyangu ng'okyamuka ng'owulira oyagala okikwatemu.
Leba gambe nti wichi mwezi. Womanyira. Mzee waffe yatera ogamba nti otandika n'okuddingana mu bye wabuulidde okusooka. Kati enjiri sinya, but it takes the grace of God and the price you pay. Soma. Abakolinso ekisooka olunyiriri olwabiri lugamba nti kubanga mu ebyo byonna Katonda bye yasuubiza oli basoma kubanga mu ebyo byonna Katonda bye yasuubiza genda maaso mwoyo mwe muli weewaawo ani nkugambye point esooka egamba the promises of God is what kubanga byonna Katonda bye yasuubiza mwoyo mwe muli ani ye Yesu. Revelation chapter 19 verse 13 says that and was written the name Ojinobera ngenda kusoma eno denize nkomewa wetova wa Revelation 19 says verse 13 Revelation 19 verse 13 says listen. And he was clothed with a vesture dipped in blood. And his name is called the Word of God. Who is this? Jesus Christ is this Word of God. Era mwoyo byonna Katonda bye yasuubiza mwoyo mwe muli ki weewaawo genda maaso soma. Era oyo kyava aleeta amiina. Ebisuubizo bya Katonda biri mu Yesu. Byonna Katonda bye yasuubiza mwoyo mwe muli weewaawo. Era kyava aleeta foundation for biblical faith. Number one, the promises of God is what? Mwoyo yasuubiza ebisuubizo bya Katonda bituukirira. Tewali Katonda kyasuubiza kitagenda tuukirira. Number two, the integrity of the word. The integrity means consistency and dependability and reliability. God is the reliable God. He's a reliable God. The word of God is a reliable. Kyesigamizibwako integrity. Kyesigwa. Kituukiridde. Kinywedde. Tekibuusibwabuusibwa. Integrity of the word of God. James 1:17 says, every good and perfect gift comes down from the Father of light. Buli kirabo ekirungi, buli kintu ekirungi na buli kirabo ekituukiridde kiva waggulu nga kikka okuva eri Kitaffe ow'okutangaala. With whom there is no variation mu ye temuli kwefuulafuula. Oh, shadow of turning, oba ekisiikirize ky'okukyukakyuka. James 1:17. Numbers chapter 23 verse 19 says, God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Has he said, and will not he do? Has he said, and will he not do? Ayogedde taakikole. That is integrity. Unte ekigambo kyesigibwa consistency and dependability. Kyesigibwa kyesigamizibwako okyesigamako. Tekikyukakyuka. Katonda tasobola kera kumajana gamajona badde jogedde bweti kati nkyusiza nkole bweti. That's why bw'olabanga omuntu ali confused nga ayogesa omwoyo. Era omwoyo n'amugamba agaba amafuta ekya n'amugamba agabe butambalanga n'amafuta tanagagaba. No! There is a system, market strategy system in the church. That is not Holy Ghost. Why? The Bible says in James, with whom there is no variation or shadow of turning. Temuli mbala ya kwefuula newankubadde ekisiikirize ky'okukyuka. Takontana. Asooka tuukiriza ky'agambye n'alyoka akola ekirala. Nga tekinnaggwa lwaki?
good magicians. No. Principles and the system. What we call the system of advantage. Are we together? Number 3, the ability of God to endorse the promises. The ability of God to endorse the promises. Endorse means to support what I've spoken. To support my word. Isaiah 5:5 agamba ng'enkuba bweva mu ggulu n'etonnya bwe kiti ekigambo kyange bwe kinaabanga tekidde gye ndi nga kyerere, shall not turn to me void. Kijja kukola ekyo kye nkigambye. Akiwanirira, alabirira. Yeremiya 12 agamba atya, undabirira ekigambo kyange okola ki okukituukiriza. The ability of God to endorse the promise. You can be an integrate man but without ability. Weesigamizibwako, weesigamwako naye tolina busobozi butuukiriza kisoboka omuntu ng'akwesigamako mu mbeera naye ng'amazima gali nti ne bwakukabira ennaku tolina busobozi bumutaasa, naye ng'akwesigamako, weesigamizibwako, omanyi okugumya n'okubudaabuda, ozzaamu amaanyi ate oli mukubi wa byama, bakwesigamako. That is integrity, but you don't have ability to endorse. Nja kuwa sente omuntu akwesigamako n'agamba n'omukube n'akwesigamako n'akwesiga n'akukubesa mwana obuzibu n'omugamba nja kuwa sente nezikulemu otuukiriza. You don't have ability to endorse what you promised. But the God is the God of ability, is the God of integrity, and the God of ability. The ability of God to endorse the promise. Romans 4:20-21. Abraham did not waver and at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform it. Let me see King James. King James. Romans chapter 4. King James. King James said, he staggered not at the promise of God through unbelief. Staggered means moving unsteadily. Moving unsteadily. He staggered not. Mabaganda kalipetoli gonza tu teyatagala. Teyatagala yadde. Yadde no kubusa. Ekigambo kya mubutakiriza. He staggered not at the promise of God through unbelief. Teyatagala, teyabusa. Yate mukatonda ngatakiriza. Naye egambe etya, but was strong in faith, giving glory to God. Yaliwa amaanyi mu kukkiriza ng'agulumiza Katonda. Yaliwa amaanyi mu kukkiriza ng'agulumiza Katonda. Leka nkolage Amplified Bible. Maselelebosha laraba. Lendelelebosha. Amplified Bible says, but he did not doubt or waver in unbelief concerning the promise of God, but he grew strong and empowered by faith. Empowered by faith. Nawe w'amaanyi yakula mu buvumu, n'aba mukulu mu buvumu. Nawe w'amaanyi olw'okukkiriza. Amaanyi gakuweebwa olw'okukkiriza. And empowered by faith, giving glory to God, being fully convinced that God had the power to do what he had promised. Are we together? The ability of God to endorse his promise. The ability of God to endorse the promise. Number 4, the confidence of the believer in the promise. This confidence is based on the conviction that when the promises are laid hold of by faith, then the results of that faith are guaranteed.
Echokuna. That is for foundation for biblical faith. We are still talking about the 8th foundation of faith. Obuvumu bw'omukkiriza mu bisuubizo bya Katonda. Buno obuvumu businziira ku kulumirizibwa kw'alina okw'okukkiriza. Olina ebisuubizo nga ebisuubizo byonna biba byesigamiziddwa mu kukkiriza. Then the results neziryoka zikakasibwa nezirabisibwa. Number 6, tugenze ku rudiments of faith. Rudiments. What is rudiments? Rudiments means the first principle or elements of a subject. Those points which are first taught to are acquired by one commencing study or principle of a branch of knowledge. It is a first principle, an initial step or stage. Rudiments is known as Sokewako. Colossians chapter 2 verse 8 says, be aware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit. Ulira. Nti mwegendereze obutawugulwa obutwatwalibwa enjigiriza ez'abafilosofe bifilosofe ebyaba basendasenda okubabusaabuza egamba etya after the tradition of men nga babayigiriza ennono z'abantu after the rudiments of the world nga muyigirisibwa ebisokerwako eby'olubereberye by'ensi. Musomerayo. And not after Jesus. Colossians chapter 2 verse 8. Somayo nga bwinonya wano gundi nga bwinonya Amplified Bible. Somerawo Oluganda nga bewakiwulira. Soma. Kyenva mbegayirira okunyweza okwagala eri oyo. Colossians chapter 2 verse 8. Colossians chapter 2 verse 8 now. See it that no more takes you captive through philosophy and empty deception. Where is so? See to it that no one takes you captive through philosophy and empty deception. Oh, yeah. Amplify the Bible kugambira ba wegendereze tuba muntu n'omu abatwala mu buwambe okuyita mu njigiriza ez'obufuusa n'endowooza ezitaliimu enjigiriza ezitaliimu pseudo intellectual babble according to the tradition and the musings of men, of mere men, following the elementary principle of this world rather than following the truth, the teachings of Christ. That is Amplified Bible. Njagala nsomere mu Luganda naye oluddewo. Temutwalibwanga olw'enjigiriza the pseudo intellectual babble. Esenjigirisa entegeera ezitaliimu ezifumuka ezibuuka obubuusi ezitalina misingi nga muyigirisibwa ennono z'abantu according to tradition and the musings of mere men. Okusinziira ku nnono obulombolombo bw'abantu following the elementary principle of the world nga mugoberera ebyo ennono ez'olubereberye ez'ensi rather than following the truth, the teachings of Christ. Nga muleka okugoberera amazima n'okuyigirizibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Tusomerawo mu Luganda tulabe. Abakolosaayo 2:8. Mwekuume tewabeerangawo omuntu abanyagamu mu bisolosofe n'ebyobulimba
ebitaliimu okugobereranga ebyayigirizibwa abantu okugobereranga ebyolubereberye ebyensi okutali kugoberera Kristo. Okugoberera ebyolubereberye, that is rudiments of the world, ebyolubereberye byensi. But listen, just I want to give you the definition of what rudiment means. I told you that what is rudiments? Rudiments means the first principle or elements of a subject. Kati tugenda rudiments of faith, ebisokebwako ebyokukkiriza. Knowledge, the engagement of the mind. Amage okumanya, okutabagana n'endowooza. Knowledge, the engagement of the world. The mind has to be informed for faith to operate. And that has to be based upon the word. Okumanya endowooza zo ziteekwa okuba nga ziri informed mu kukkiriza, nga ziconnectingidwa mu kukkiriza okusobola okukola. Faith, the mind has to be informed for faith to operate. Endowooza zo ziteekwa okuba nga zitegeezeddwa, nga zimanyiziddwa, nga ziyigiriziddwa okukkiriza okusobola okukola. And that has to be based upon the word. Era ekyo kiteekeddwa kuba nga kyesigamizibwa ku kigambo kya Katonda. Why? Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10, verse 17. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10, 17. Acts chapter 4, verse 4 says, many of them which heard the word believed. Bikola by'abatume 4 olunyi lwakuna lugamba abo bangi ku bo abawulira ekigambo ne bakikkiriza. Hearing. Many of them which heard the word believed. Ne bakikkiriza. Why? They heard. Knowledge, the engagement of the mind. The mind has to be informed for faith to operate. And that has to be based upon the word. Because faith comes by hearing. Hey, write this point down. The hearing here is not just with the natural ear. Kuno kuwulira kwetwogerako Bayibuli kwegamba si kwekulira okw'obutonde, okuwulira kw'amatu okw'obutonde. No. But the spirit of man which has to be opened to hear. Naye omwoyo gw'omuntu oguba guguddwa okuwulira. Bayibuli egamba mu Bikola by'Abatume essula ey'okubiri nti Peetero bwe yayasamya akamwa ke n'atandika okwogera ng'ajjudde Omwoyo Omutukuvu mu nnyiriri eza 3:7-8 abasajja ne bakwatibwako ne bawulira conviction mu bulamu bwabwe ne bagamba abooluganda tukoze tutya okulokoka. This was not a natural hear. The spirit of man which has to be open to hear. Are we together? This is where the Spirit of God comes into operation. To open our spiritual ears to hear. Wano omwoyo wa Katonda wajjira mu nkola. Okuggula amatu gaffe ag'omwoyo tusobole okuwulira. That's why buli lwemba amagamba Mukama gula amatu gange ag'omwoyo nsobole okuwulira eddoboozi lyo. Kubanga nsobola okuwulira n'empulira enjigiriza enkyamu. Endiga zange, my sheep, hear my voice. It is not in instruction, it is not in command, it is not hear, it is not should hear, it is not must hear, but hear my voice. You have to hear the voice of Christ and to discern his voice one another voice. Are we together? You have to hear as a child of God.
God, you have to hear his voice and to discern his voice to others' voice. Oyawula eddoboozi lyo ku maloboozi amalala. Biki by'owulira by'oteeka mu bwongo? Omuntu okwogera obwogezi ku Kristo tekitegeeza nti no wa Kristo. Wateekwa okubeerawo characters eziraga. I told you that there are 3 major things you receive when you have an encounter with God. Number 1, you get access to righteousness. That's Romans 5:17-18. Number 2, you get access to the life of God, which calls Zoe. Zoe is the life of God. Not only eternal life, because everyone has eternal life. But the question is location, not possibility. Question is about location, not possibility. Everyone has eternal life. But when we get an encounter with God, we get access to his life. Ephesians 4 chapter verse 18 says, having understanding darkness, being alienated by the life of God. Nga bazikisibwa mu kutegeera kwabwe nga baawulibwa n'obulamu bwa Katonda. Nga baawulibwa ku bulamu bwa Katonda. Because of their ignorance. Hey. Are we together? Number 3, you get access to the spiritual grace. That's Ephesians chapter 1, from verse 1 to verse 3. Access. The grace that attracts dominion. Vako yetugamba mwekisa kyaweerere ekyo ekyakulokola kyokka ate golooza kyaweerere kyali kyamwendo teri kintu kyaweerere ekisa tekyali kyaweerere kyali kyamwendo bayibuli etegambangako bayibuli egamba we by grace ye are saved. That means it is not for free because there is someone who paid the price. Waliwo ya nali ku site nga nkola omuntu n'angamba oyinako eyatema obwerere ku ssimu yo ne mugamba atoba byabwerere naawe kuba kuyiyo kwebiri atoba byabwe oyinako minutes ez'obwerere oyangamba oyinako free call konza atoba free call naawe kuba kuyiyo kwebiri si free call nazisasudde okubeerako tezisobola kubeera free call kati ekyo kikulokola kale tukitwale nga bakugamba bw'ekirowooza kyaweerere ya tekiba kyakulafuubana naye ekyo tekimala bw'onaatambuliramu ekyo ogenda kusigala ku kyawulihulu stage kubanga waliwo principles waliwo ennono waliwo ebyama Yesu n'abalonda 3 n'abatwala ku lusozi abalaga ebyama n'abagamba ebyengeri ng'eyo tebivaawo watali kusaba na kusiba lwaki principles purpose of the grace. An encounter with God gives you access to the spiritual grace. Ephesians, let me read there. Ephesians chapter 1 says, Ephesians chapter 1 says, Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints which are at Ephesus, and to the faithful in Christ Jesus. Grace be to you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ. Blessed be to God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ. Access to the spiritual blessings. The grace of God. Ultimate grace. Are we together? Then, let us go. The hearing here is not just which natural ear, but the spirit of man which has to be open to hear. This is where the Spirit of God comes into operation to open our spiritual ears to hear, so that faith can operate. As faith is a faculty of our human spirit.
Faith is a faculty of our human spirit. Faculty, it means the ability and the power, potential and the capability of mind. Faculty. Are you hearing me? Faith must rest on facts, realities from the word of God. Okukkiriza kuwummulira ku bituufu amazima agaliwo ag'ekigambo kya Katonda. Amazima amatuufu ag'ekigambo kya Katonda. Otherwise, what you believe can be presumption if it's originated from itself. Otherwise, your faith, otherwise what you believe can be presumption. What is presumption? Presumption means that what I heard may be true, but without proof. What you believe may be true, but without proof. That is the presumption. Chokiriza gali nga mazima nesi toyina bukakafu. Kato bobango kukiriza ku. Tekuli mu mazima ne realities za kigambo kya Katonda. Chokiriza kisobola okubeera presumption nga kibusibwa kusibwa. Kubanga tekirina bukakafu. Gali nga mazima ne tewali bukakafu. I think I'm talking to someone. When a word quickened to one's spirit by the Holy Ghost, then it will agree with the written word in principle. Chikambo betangu okuyingira mu mutima gw'omuntu ng'omwoyo omutukuvu yakisapootiza akirumiriza olwo kigenda kuba kikwatagana n'ebyawandiikibwa, kigenda kuba kikkiriziganyisibwa n'ebyawandiikibwa mu nnono z'ekigambo. Kyova mbagamba nze ne bwe nfuna vision ne bwe nfuna birooto mmala kubisabira nsooka nenoonya ebyawandiikibwa mu emisabiro. Bw'osoma ekigambo, bw'owulira ekigambo kikonekitingibwa n'omwoyo wo, omwoyo omutukuvu ng'akuyambyeko ne kikkiriziganya deni ekirooka kitandika okukola kubanga Katonda alabirira kigambo kyekola kukituukiriza n'omwoyo omutukuvu ali wano. Bayibuli egamba atya ng'abajjukiza bye nnabagamba nebye saabagamba naye yadde saabibagamba. Omwoyo omutukuvu byalina byani era tebikontagana nate na kigambo kiri muno kye nabagamba. Tewali Yesu ky'atatugamba nga kikontagana ne kye yatugamba. Andi tewali omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu teyajja kukilalifayinga. No. No, yajja kutujjukiza takilalifayinga byawandiikibwa. Era tewali nongosereza zakola. Era tewali contradiction. Name. Omwoyo omutukuvu. Kati gwe weegesa gwe weekuba. Bayibuli egamba etya? Mubuulize essula ya 7:29 lugamba nti Katonda yatonda omuntu nga mulongoofu n'agunja bingi mu mutima gwe. Oyinza okwegunjiza ebirowoozo byo ne bifuuka ebyawandiikibwa mu bulamu bwo. Initial saving faith. Okulokolebwa okukkiriza okuli mu nkola. As well as the exercise of ongoing faith is impartation of the Spirit, a gift of the Holy Spirit. Reading the written word and keeping filled with the Holy Spirit will facilitate our faith to become activated and enable us to move and to live in the faith realm. Kulokolebwa okukkiriza okuteekeddwa mu nkola okuli initial. Kasakubanga okukkiriza kw'exercisingibwa. Impartation of the Holy Ghost nga watoola ekirabo ky'omwoyo omutukuvu. Nga watoola ekirabo ky'omwoyo omutukuvu. Okusomanga ekigambo kya Katonda. N'okusigalanga, okukuumanga, okujjuzibwanga.
okukuumanga keeping buli lunaku erina okuumanya okujjusibwa okw'omwoyo omutukuvu kutuyamba okugabirira okuwanirira okukkiriza kwaffe ne kuteekebwa mu nkola ne kutusobozesa okutambulira mu bulamu obw'okukkiriza obw'obuwanguzi. Bayibuli egamba etya 1 Corinthians chapter 12 verse 9. 1 Corinthians chapter 12 verse 9 says, verse chapter 12 verse 9 says, neither was the man, no, listen, the Kamaruti is a 12, chapter verse 9 says, to another faith by the same Spirit, to another the gifts of healing by the same Spirit. Wano wetutambulira mu operation z'omwoyo, abamu n'abawa ebirabo eby'okukkirizibwa n'omwoyo omu, abamu n'abawa ebirabo eby'okwonya mwoyo omu, abalala n'abawa okutambuzanga okukolanga ebyamagero, abalala n'abawa obunabbi, abalala n'abawa discernment of spirits okwawulanga emyoyo, abalala n'abawa to divine kind of tongues okwogeranga n'okuvunuzanga ennimi, abalala n'abawa the interpretation of tongues. N'abawa wano wetutambulira nkugambe initial saving faith as well as the exercise of ongoing faith is impartation of the Spirit, a gift of Holy Spirit. Number one, reading the written word and keeping food with the Holy Spirit will facilitate our faith to be activated and enable us to move and live in the faith realm. Bw'otola ekirabo eky'omwoyo omutukuvu osoma ekigambo, obeera oteekwa okusoma ekigambo kya Katonda n'okusigala ng'ojjuzibwa ng'omwoyo omutukuvu, ekyo kijja kituyamba okuwanirira okukkiriza kwaffe n'okukuteeka mu nkola ne tusobozesa okutambulira mu nsi ey'okukkiriza ne tulyoka tukola ebintu eby'amaanyi. But that people do know their God shall be strong and do exploits. Faith. With salvation particularly, an informed mind does not guarantee saving faith. Okukkiriza endowooza ezitakakasiddwa ezitayingiza kigambo kya Katonda mu bwongo bwazo teziyinza kutwala kukkiriza kwa kulokolebwa. Tebayinza, tekisoboka. Oteekwa endowooza z'okuziseetinga okurisivinga ekigambo ekyokukkiriza. Naye bwe banaayogera bitya nga tokkiriza oba omala biseera, tezisobola era tezigalantingibwa kutwala kukkiriza kwa kulokolebwa. Hebrews chapter 4 verse 2 says, for unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did profit them not, being mixed with faith in them that heard it. Enjiri eyabuulirwa gye tuli era ye yabuulirwa gye bali, naye ekigambo tekyabagasa okubeera nga bagattibwa mu kukkiriza awamu n'abo abakiwulira. Endowooza is uninformed does not guarantee saving faith. Are we together? Are we together? Hallelujah. Response, the stirring of the emotion. Response, enziramu oba endowooza yempulirayo, enkola yempulirayo, envuga yempulirayo. The stirring of the emotion. Faith lifts one's spirit into the expectation of hope and joy. Joy of faith. Philippians chapter 1 verse 25 says, Philippians chapter 25 1:25. Philippians chapter 1 verse 25 says, and having this confidence, I know that I shall abide and continue with you all for your furtherance and joy of faith. Nga nina obuvumu buno
umanye bulungi nja kweyongeranga okusanyukanga nammwe okujaguzanga nammwe olw'essanyu ly'okukkiriza olw'essanyu ly'okukkiriza. Okukkiriza kw'omuntu kubiyimusa kuyimusa omwoyo gw'omuntu ne kumutwala mu kusuubira n'essuubi n'essanyu. Okukkiriza osuubira ng'olina essuubi ate nga bw'osanyuka. Are we together? With salvation, there is joy, gratitude for deliverance and sin forgiven. Mukulokolebwa mulimu essanyu, mulimu essanyu, mulimu okweyagala, okujaguza, okusumululwa n'okusonyiyibwa ebibi. With salvation, there is joy, gratitude for deliverance, and sins forgiven. Acts chapter 8, verse 8. Acts 8, chapter 8, verse 8. Ebikolwa by'abatume sura ya 8, olunyiriri lwa 8. Lugambe bwe luti 8 egambe eti, and there was greater joy in the city. Nti waaba essanyu ery'amaanyi mu kibuga lwaki waliwo okusonyibwa, waliwo okusanyusibwa. 1 Thessalonians chapter 1 verse 6. Ngezaako okudduka omusomi w'Oluganda muleseemu olw'ensonga njagala kumaliriza. 1 verse 6 says, and ye became followers of us and of the Lord, having received the word in much affliction with joy and the Holy Ghost. Mwafuuka abagoberezi baffe era abagoberezi ba Mukama waffe, kubanga mwafuna ekigambo newankubadde mubonaabona, newankubadde mwafuna ekigambo mu kubonaabona, naye mwakitoola n'essanyu n'Omwoyo Omutukuvu. Mwatoola ekigambo bwe mwatugoberera nga bwe mugoberera Mukama waffe. Mwatoola ekigambo eky'essanyu n'Omwoyo Omutukuvu newankubadde nga mwali mubonaabona. Mukulokolebwa, with salvation, there is joy, gratitude for deliverance, and sins forgiven. With all impartation of faith, the Spirit soared to new height. There is exhilaration, new expectations, joy, and gladness. Exhilaration, new expectation. The first record of the word exhilaration as an adjective come from the 1,600 years ago. The verb exhilaration is recorded earlier in the 1,500 and comes from the Latin exhilarate, meaning the gladden. A less common meaning of the verb exhilarate is to gladden or to make lively and cheerful. Gladden with salvation or impartation of faith. Okutola impartation, okutola okukkiriza. Abatume ne bagamba Mukama waffe otwongereko okukola ki? Okukkiriza, to impart, bafune okukkiriza. The Spirit shows the new height. Omwoyo gwe guyimusibwa mu level ez'awaggulu. Omwoyo gwe guyimusibwa mu level ez'awaggulu. Ne wabeerawo okusanyuka. There is exhilaration, new expectation, joy and gladness. Okusuubira n'essanyu. 1 Peter chapter 1 verse 8 says, whom having not seen you love. Mwoyo gwe mutalabangako naye mumwagala. In whom though now you see him not, newankubadde nga temumulaba, yet believing era mukkiriza, you rejoicing with joy unspeakable and full of glory. Mwoyo gwe mutalabangako naye mumwagala. Era mwoyo newankubadde nga temumulabangako naye mumukkiriza, era ne musanyuka n'essanyu eritayogerebwa erijjudde ekitiibwa.
That is faith. With all impartation of faith, the Spirit, soul. How we together? To new height. There is exhilaration, new expectations, joy, and gladnesses. Even though a response may be evoked to the message word, if the will is not activated, then it will be a word fallen in the stony place where there was no depths of commitment. And though they received the word with joy, have no root in what in themselves to follow it through. Na yewe kutaba mukwagala okwagala ko bwe kutaba mu nkola deni ekigambo ky'onaaba kunya kijja kuba kigudde ku ttaka ekkalu. Ku ttaka ekkalu awatali busiba bwa kwewaayo, the deep commitment. Olwo ekigambo tekisobola kula. Bayibuli egamba nti abaafuna ekigambo n'essanyu naye oluvannyuma ne bakola ki? Ne batendewalirwa ne bakivaamu. Matthew 13 from verse 5, 21 to 20 to 21. Ezenyiriri zogera ku musizi Yesu yali atuwa the parable of sower. Kati okwagala kuteekwa okuba nga kuli activate. Okusobola okureceiving okukkiriza kubeere mu nkola. Tenge ekigambo kimugwe kibale ebibala. Maliriza. Era kino kyekisembayo. Commitment of the will. The will of a person needs to be engaged to follow through and implement their belief into action. Okwewaayo okwokukkiriza. Okwewaayo okw'okwagala kw'omuntu kwetaagisa okutabagana n'okugoberera enkola ez'okukkiriza, okuteeka mu nkola okukkiriza kwo. Belief needs to go from the mind through the heart and activate the will to take hold of what has been understood and respond to and make it part of one's life. Are we together? This is then in it is outworking because obedience to the word. Okukkiriza kw'omuntu, okwagala kw'omuntu, okukkiriza kwo kwetaaga okugoberera endowooza yo, okuyita mu mutima, okuteeka mu nkola okwagala, n'okunyweza by'otegedde, kuddamu kw'ebyo by'otegedde, era n'okifuuka ekitundu ku bulamu bwo. Olwo obugonvu bw'ekigambo ne butandika okukola mu bwo. The secret picture speaks of obedience to the faith. Okukkiriza. Obugonvu obw'okukkiriza. Romans chapter 1 verse 5 say. Romans chapter 1 verse 5. Romans chapter 1. Obugonvu obw'okukkiriza ekigambo kya Katonda. Oteekwa okuwulira ate n'obeera mugonvu. Baluumi emu ttaano egamba etya? By whom we have received grace and the apostleship for obedience to the faith among all nations for his name. Moyo kuyita moyo twafuna ekisa eky'obutume n'okugondera okukkiriza eri amawanga gonna gonna olw'erinnya lye. Okuyita moyo obugonvu bw'okukkiriza ekigambo kya Katonda. This is where faith has had its complete outworking. Obugonvu bw'okukkiriza. The last scripture. The revelation of the mystery is made known to all nations for the obedience of faith. Kubikulira okw'ebyama kwamanyibwa eri amawanga gonna okuyita mu bugonvu obw'okukkiriza. Romans chapter 10 verse 25 to 26. Romans chapter 10. Abalumi essula 10:25. Sorry, Romans 16. Sorry, Romans 16. Romans 16, 25 to 26.
Now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ, according to the revelation of mystery, which was kept separate since the world began. 26. But now is made manifest, and by the scriptures of the prophets, according to the commandment of the everlasting God, made known to all nations for the obedience of faith. Can somebody amplify the Bible? Romans 16, 25 to 26. Now to him who is able to establish and strengthen you in the faith according to my gospel and my preaching of Jesus Christ, according to the revelation of the mystery of the plan of salvation, which has been kept separate for long ages past, but now has been disclosed, and through the prophetic scriptures has been made known to all the nations, according to the commandment of the eternal God, leading them to obedience to the faith. Untinga butu kulembera okuyingira obugombo bw'okukkiriza. Unte byama by'owakatonda. Okuyita moyo asobola okunywesa n'okuwamu amaanyi mu kukkiriza okusinziira ku njiri yange kye nabulire ya Mukama Yesu Kristo, okusinziira ku kubikulirwa n'ebyama ne pulaani entegeka esobulokozi ebyo ebyali bikwekeddwa okumala eyasa n'ebyasa, naye kaakano bibikuliddwa okuyita mu bannabbi n'ebyawandiikibwa nga bimanyiwa eri amawanga gonna, according to the commandment, okusinziira ku mateeka ga Katonda, or according to the commandment of eternal God, leading them to obedience of faith. Obugonvu bw'okukkiriza si kugambye nti bonna akkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda. Obugonvu bw'okukola ki? Bw'okukkiriza. Mukama abampere nnyo omukisa. Enkya tugenda tandika ku number 7, hindrance to faith, ebisiiza okukkiriza. And number 8 tugenda kwogera ku the result of spiritual faith, byoba ofunye mu kukkiriza okw'omwoyo. Nja kusaba ddayo notinge points zino, funa akade owuliriza samoni eno n'obwegendereza. Bwe tuba twogera tubeera turashinga. Nange gwolaba nzirawo n'ebiwuliriza n'ezaamu nekola ate notisi endala nemmanya, kubanga buli lwe mba mbuulirawo numba seebuulira, mba mbuulira abalala. Kiki kyenkola? Kuddayo. Gwe buusake lwe wasse mubuulira misekese zibeera mu vidiyo kulwa nsonga nzirayo nange mpulirize, nange nfuna mbuulira. Era bwe mba mpuliriza samoni zino siziwulira nga Sebo waabuulira, nzibuwuliriza ng'omuntu ayogera eri obulamu bwange, nange mpeebwa omukisa. Pawulo kyava agamba kye nava ndayo nange neekyekingi, si kubanga mwe muweebwa omukisa nze ne siweebwa mukisa, si kulwamba nga mbasomosa nze ne sisomoka, mwe ne mbatuusa nze ne situuke. Kyali kumusa kati examine yourself. Nkikola mu njiri gye mba mbuulidde. Mukama abampere nnyo omukisa. Nsuubira waliwo ayiseemu ekigambo kimu oba bibiri bimala omugezi okutegeera. Tubaagala nnyo n'okwagala okw'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu. Tusisinkana akawungeezi n'omusumba wa Swakidi Mike Agobeddogo mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu agenda kwogera gye tuli. Olunaku olwajjo twaweereddwa nnyo omukisa kubanga ekisa kyasse ekibadde kirudde okukka. Omanyi social media yekaluubirizibwa mu kuliriisinga kye bayita prophetic grace. Olw'ensonga prophetic grace eyo presence ebeerawo nga tulina nga waliwo connection between you and the people. Oba nkyogedde bulungi. The prophetic grace eka nga waliwo connection between you and people. Waliwo kye bayita the atmosphere presence of people. Okuwulira okubeerawo kw'abantu. Sometimes bw'oyingira mu prophecy oteekwa okuwulira okubeerawo kw'abantu, si lwakuba nti tolina by'okoba Katonda obeera nako, but church empowering the presence of people. Naye olwajjo obunabbi bwasse nange ne ngamba wow,
So lwaleero tosuba akawungeezi muzeeyi waffe agenda akusumulula nnyo mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Mukama batwere nnyo omukisa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Are we together? Nja kusaba weereza ekiweebwayo kyo ekimu kye eky'ekkumi obweyamu n'ensigo yo. Tukyaliko. Ekiweebwayo kyo n'ekimu kye eky'ekkumi mu linnya lya Yesu. Ku ssimu zino wammanga 0772 688 778 eyo ereeta amanya ga Kato Enoka eri ku WhatsApp namba ya musumba wa Swakiyingi. Osobola okugenda no WhatsAppingako naye n'oyogerako naye ensonga zo. Musumba waffe muzadde, musumba taata, musomesa binyangwira nnyo byogera mu Luzungu, mu Luganda by'ensombowa. My pastor, is a teacher, is a father, is a counselor and is an advisor. Osobola okwogerako ne n'akuwabula n'olema kola wrong decisions mu bulamu. Ayina ekisa ekyo ekikwabula nekikutereeza mulayini. Era nze mukkiririzamu kubanga saalisobodde kuyimirira singa abadde tampabula mu ngeri gye mbuuliramu. Are we together? So nja basaba osobola okwogerako naye ogenda ku WhatsApp ye n'ogera naye. Eya Airtel eri 0701 55 72 18. Eri ku mobile money yokka teri ku WhatsApp naye ereeta amannya ga Swakiyingi. Okumanyanga nti erinnya lya musumba nge nemba ndyogera mbajaga ne ku mobile money eteekeko erinnya lya pastor. Kiringa wemba mpandiika message ya Katonda nga mpandiika God. Essimu yange ne wemba typinga yeja kuleeta capital letter. Naye nze kimmenye era ngenda ali nenyiga capital letter nteekewo God nga saaga kumusoosa n'akasimolo God. That's how I respect my God and my pastor. Amen. Njagala okwebaza abantu bano nga maliriza ate n'okubajjukiza kubanga kyawulaba okubeebaza kubanga twasuubizibwa. Ate twasuubizibwa mwezi gwa 7 kati tuli gwa 8 twasuubizibwa balina oyimirira nga tutandika mu gw'omunaana. Kati simanyi eyinza okubeerayo abasuubiza kati mwenna kambebalize wamu byonyina okubajjukiza. Njagala okwebaza kati sigenda kwebaza nnyo weeyama kubanga okweyama kwagwoko twakwebaza. Njagala kwebaza abatuukiriza. Weeyamu bammwe. Mukama bawe omukisa. N'okwongera okujjukiza mu abeeyama okusobola okutuukiriza mu linnya lya Yesu. Nammwe Mukama bawe omukisa. Tukyetaaga okuyimirira naffe mu nsonga za kanisa. Activities yiye zigenda ku church wano ezeetaagisa ssente. Naye twabatunuza ku kintu kimu kya rent. Kyokka. So, n'olwekyo tubakubiriza okuyimirira naffe mu buweereza. Mukama abatwagalire ate abatuwere nnyo omukisa. Tusisinkana akawungeezi ne nnabbi wa Katonda omusumba Mike wa Swakiyingi agobeddogo mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amen and amen. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa ye Katonda n'okisa kimu Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitaggwaawo. Amen. Shalom and bye bye. See you at evening glory.